Nkwaniriza nnyo muna Uganda munnange nate omulundi guno mukisa mulala okulaba nga nze naawe tuzzeemu okubanga tulabagana. Ebiri mu nsi bingi bituleetera obutawummula, bituleetera buli ddakiika yonna ebeera eyitawo. Ogenda maaso n'okubanga tubutwala nga buvunaanyizibwa atusobole okulabagana, tusobole okubaako bye tugabana naddala mu nsonga ezo ennene ze tulowooza eziyinza okutuyambako okutwala ensi yaffe eno mu maaso. Olwaleero ensonga gye tugenda okubanga tunuulira, twagala tunuulira ensonga y'ekintu abamu kye baatutte ng'ekitono ekyabadde mu maka ga Kyagulanyi wali eri emagere. Drone eyo eyalabiddwako mu maka ga Kyagulanyi mu bwengula bw'amaka ge, gye njagadde okubaako bwe nkutangaaza osobole okubaako by'otegeera mukwano gwaffe obudde buno. Ojja kulaba nti abasajja abakizannyiddemu baabadde bangi, okwabadde n'omwogezi wa poliisi mwami Enanga. Enanga n'atuuka okubanga akugamba nti mwami Kyagulanyi kirabika azuuka zuukuka ekiro oba bwe yazuukuse ogende ebweru okojoba, n'alengera emmunyenye n'alowooza nti drone nti eze kumubega. Baakitutte ng'ekyolusaako naye n'ensonga nnene era gye njagala ggwe munnayuganda obudde buno ebbanga ly'omala ng'otugoberera ku Kals TV obeeko ky'otegeera omanye nti ensonga si ya muneeno. Amawanga mangi bino gabikola. Njagala otegere kye bayita drone egye tuyita UAV ebeera unmanned aerial vehicle, nti obutafaananako n'ennyonyi zino eza bulijjo. Ennyonyi ezo weesanga nti omuntu agituulamu n'avuga n'agenda gy'ayagala, n'akola ne mission n'agiteeka mu nkola n'agituukiriza gy'aba yagadde okukola mission eyo. Kati ensi okusinga bw'egenze maaso n'okubanga etambula, ebintu bingi olwa tekinologi bigenze bikyuka, nti gwe okusindika ennyonyi yo nga helikopita n'osindika fighter jet ejja mu matwale gange ng'erina kyebega nsobole okugiraba. Kati ennyonyi ezimu ze bakola olwaleero eziri highly sophisticated, kituufu bagikola naye nga eyita eri wala nnyo nga bwe siba ne radars ez'omulembe nyinza obutagiraba. Naye newankubadde nti esobola okuyita ewala nnyo eyo mu bwengula, waliwo byeteyinaako nnyo busobozi. Wano wansi esobola okulaba nti waliwo tanka abiri ziteekeddwa wano, waliwo nyukiri agenda maaso n'okuba nga afumbibwa, naye bayinza okuba nga beetaaga images, ebifaananyi eby'ekintu kye beetaaga okukolako obwambega ne batabifuna. Ekyo kye kyabateeka mu tekinologi akola obunyonyi bu drone bu unmanned aerial vehicle UAVs. Drone zino zirina emigaso egy'enjawulo era ggwe okuziraba nga bw'oziraba zaawukana kinene nnyo. Ezimu zifaanana mu nzimba naye ezimu ojja kwesanga nti emirimu gyawukana. Jukira nkugambe njagala kutuusa ku drone ekika kino ekyalabiddwako mu bwengula bw'amaka aga Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu. Waliwo drone nawe gy'osobola okuba nayo, kati ffe ng'abamawulire kati tuzikozesa olwa TV okwagala okugira ekifaananyi ekirungi, tuzikozesa mukolo munene tugenze mu byakulonda, waliwo olwale gaggadde, eyo drone kati tugikozesa mu ebyo. Bu drone mumulabye kati ku mikolo gamba ng'egy'embaga, naye obuwe bu drone buno obwa bulijjo. Kati tuyina drone endala ebika eby'enjawulo zonga mwana wattu tugamba nti zibeera mbedde, era nga si kyangu ggwe omuntu wa bulijjo okuba nayo. Drone ezimu n'amawanga nga bw'olaba gavumenti ya Uganda ng'okugyeyingamu nti bagenda kugigula bagimaintaininge, nga kikwetaagisa okulaba ku defense budget y'eggwanga nga bateekamu ekiteetebwa ekiwera. Kitegeeza ezo si za buli omuntu asobola okuba nayo. Njagala kutuusa kweno otegeere kiki ekyabadde wa Kyagulanyi era kikuleetera okusanyuka oba kikuleetera omutima okukwenyika. Nga bwe nkugambye nti ebika bino byawukana, ezimu drone kituufu bazikola ne bagireeta mu bwengula bw'amaka ago just kubega baani abakyaddewo, naye si buli drone nti esobola okuba nti erengera ate ekyo ekyekusifu. Drone zino kati eziriko ng'eyo gye baaleese wa Kyagulanyi Sentamu, ze drone ezikosa infrared technology. Ngenda kuba nga nzikulagako zitegeere bulungi. Mu infrared technology ne weesanga nti weetaaga okubaako ekintu ky'ovumbula naye nga ky'ovumbula kikwekeddwa. Njagala otwala ekyokulabirako,
Omuchala abeera olubuto n'agenda mu ddwaliro ayagala kutegeera ninamu mwana mulenzi mwana muwala bakozesa ekyuma scan. Sikaani eyo n'etunula mu nnabaana wa maama n'esobola okuba nga etubuulira ekiriyo. Kati tekinologi eyo gwe bakozesa okulaba nti akwantu kali jasi bakayisa buyisa ku lubuto naye ne kakuba tooki ne katuuka munda mu nnabaana wa maama. Kati njagala nkusike eryo otegere kino ekyabadde wa Kyagulanyi. Waliwo organs ennene muffe ng'abantu nga sikaani si yegenda okubanga ekola omulimu ogwo. Organs ezo ezimu ennene ezimu zitwetaagisa kututeekamu x-ray. X-ray kye tuyita ray, njagala okitwale nga bw'oyinza okulaba, tegaba mayengo ne biyita ebimyanso. X-rays, rays ezo zebagenda okuba mu ggwe ng'omuntu zitulaga eggumba lyamenyekedde ludda wa. Ray zijja tulaga lwaki omugongo gukuluma zikube ebimyansi ebyo bituuke oboolyawo mu mugongo gwo mu ngumbagumba zibeere nga zitulaga. Kati ago nago maanyi ag'enjawulo gatulaga ekiri munda. Njagala otegeera obudde buno ng'abasajja basobodde okuzingako kye bayita kamwokya ne babbayo bye babbye ebiwandiiko n'ebirala bingi ebitamanyiddwa baabadde balina kye beetaaga. Abasajja okuwamba Deputy Secretary General Mukyala Aisha Kabanda ne baba nayo okumala essaawa ye n'atategeera nti ate n'eka waasigaddewo abagezaako okufuuza baabadde balina kye banoonya. Era enteekateeka zaabwe ez'okugezaako okulaba nti bawambayo n'abalala oba okuzinduukirizaayo abalala zikyaliwo. Mu byonna kitegeere nti omu ku bantu be bandyagadde naye okuwamba basobole okumuggyamu bye baagala yandibadde Kyagulanyi Ssentamu. Wabula olw'okuba nti Kyagulanyi Ssentamu kati abagezzeeko, Kyagulanyi Ssentamu olw'okuba nti kati alina kilaasi kwali, nga kiyinza okubalemerera okugamba nti Kyagulanyi yabuziddwawo, tebajja kusobola reactioni y'Abannayuganda. Kati mu butabuzaawo Kyagulanyi nga balina okukozesa tekinologiya ow'omulembe ayinza obaolyawo okubayambako okulaba butya bwe basobola okuba nga bafuna kye beetaaga mu Kyagulanyi. Ebyonna bibeerawo mu tekinologi gwe njagala okutunuuliza okutegeera kino kye twogerako nti abasajja gamba ngaba Osama bin Laden tekijja kutwetaagisa nnyo kusooka kuketta nti tunula nnyo olaba baleera asuze mu maka gano. Ne bwetuba tumanyi nti alina amakaana, amakaago ana tusobole okuba nga gonna tugalambulako ekiro. Tetujja kukonkona nedda, tuyinza n'okusinziira mu kilomita namba kugezaako kuteebereza oba okulaba yasuze mu makaaki nga tukosa tekinologi waffe ow'ebyuma. Tekinologi gwe njogerako yaluwa nti abasajja asobola okusindika ennyonyi n'ejja mu bwengula bwa Uganda naye ennyonyi eyo ng'ekigirese kuvumbula biki ebiri mu mazzi wansi, biki ebiri mu ttaka wansi. Kye nkugamba nti Omumerika asobola okujja mu bwengula bwa Uganda n'ategeera tulina golodi yenkana ki mu ttaka lyaffe wano, n'atandika enkwezo okulaba butya bw'ayinza okufuna akwegamba omukisa ogw'okunyaga obugagga obwo naye nga ffe tetukimanyi. Abamerika bano bwe batyo bwe baagenda mu ggwanga erya Somalia era gye bali, waliwo ekyalo kiramba kiriko Bamerika tebakkirizayo mu Somalia n'omu gwe tokimanyi. Naye nti gwe olaba mu Amerika lwaki afaayo ennyo ku Somalia, lwaki bateekamu nnyo ssente AMISOM esobole okubanga ekuba Alshababu bagikuumira eri, nti bwe yaleeta ennyonyi Amerika mu bwengula bwa Somalia waliwo kitundu bakiyita Bandredly baagenda okirengera nga golodi ali wansi w'ekitundu ekyo nga muyitirivu. Kati Abamerika awo ne bazimba nkambi namba basima golodi nga ne nannyini nsi Somalia nga takimanyi. Naye bazuula batya? Tebaleeta nkumbi kusima nti bayiikuule nedda, wabula asinziira mu nnyonyi. Ennyonyi eyo nga erina ebyuma gadgets eza technology ali sophisticated asobola okupenetratinga n'atuuka munda mu ttaka eyo n'azuula nti ye tekinologi abalaga awali amafuta gwe nannyinigo nga tomanyi. Kati mu mbeera eya penetration tekinologi atuyamba okubanga tuyingirira ebyenda by'omuntu, ye tekinologi gwe tukosa ne ku buduloni. Era njagala okimanye nti Kyagulanyi Ssentamu mu makaage eno drone
yasobola okubanga eraba buli kisenge kyonna. Era Kyagulanyi yatuuka n'okumulaba na mu kisenge kimwasuze n'abaana basuze mu kisenge ki. Yatuuka n'okulaba nti mu maka ga Kyagulanyi musuzeemu abantu bameka. Nti tekigenda kwetaagisa kufuna mbega nti sembera Kyagulanyi otubuulire bantu ki baayogedde nabo, no. Wabula nga bakosa laser technology, eno drone ebako gadgets ezo erizimu kyoyinza okuyita sikaani. Ne sikaani eno si ya bulijjo nti egenda sikaaninga lubuto. Sikaani eno eba ya kimyansi ky'otojja kulaba na maaso go, naye nga kipenetrating yadde mu nnyumba y'omulimu kye bayita enzikiza. Beeyambisa laser technology ne night vision bye bagatta awamu ono technology ne bamukuba ku nnyumba yo. Naye nga gw'oba setolina ky'olaba, mu kumukuba ku nnyumba yo aba ayingira bulambalamba mu ndamu ggwe. Era kye nkugambye nti ne bwekubakutta, abo b'owulira engeri gye battamu Abamerika, engeri gye battamu abantu, ne bakugamba twasse omutujju, kituufu basobola omukuba nga beeyambisa tekinologi ono. Yeebase ne basindika ekikompola ne kikubira ddala ekisenge olimu yeebase, ne weebuuza baamubezi batya, oyo tekinologi gwe tuwogerako. Kati ne Kyagulanyi eno drone ng'ovudde ku ky'okulaba drone kiro matumbi ga budde, gwati yali ezze kulaba ky'amatumbi g'obudde. Wabula nga beeyambisa ddala laser technology asobolera ddala okuba nti nkugambye mukuba ku kisenge ky'ennyumba oba ku nnyumba ye, neeyingira munda mu byenda by'ennyumba, kyempita ebyenda, n'eraba buli ekiri mu nkubo zonna ez'ennyumba, n'eraba buli kimu kyonna ekiri mu bisenge by'ennyumba eya Kyagulanyi sentamu. Mu kino bayinza kubanga kikye banoonya. Tekinologi ono newankubadde nti atuuse mu byenda by'amaka ga Kyagulanyi, ayinza obutabayamba kufuna biwandiiko, ayinza obutabayamba kutegeera biwandiiko bye twetaaga biri ludda wa. Wabula basobola okukikola ng'ekiruubirirwa kwagala kukakasa amawulire ge twafunye oba waliwo abazungu kati ebiro bino abateesa ne Kyagulanyi amatumbi g'obudde nga basula wa Kyagulanyi ne bajja ne tekinologi oyo. Gwe nga bw'osobola okulaba CCTV kamera nti tugikozesa ebeerenga etubuulira ebibaddewo otabadde biki byerobye, n'ojja n'otunuulira akatambi n'ogamba nti oh, wabula kati eno teba kamera egenda okubanga ekwata ekibaddewo, wabula eno tekinologi etulaga ekiriwo mu budde obwo. Ne tumanya nti okke bwe guti bwe guli. Kati bano abasajja ne bw'olabanga bataddemu amaanyi mugezaako okujojobya, mugezaako okwagala okubanga kwegamba no oba people power, baagala okuginyigiriza mu mbeera zonna, kugizingako wali kukwata abakulu muno, ogezaako kukwata abaana aba people power n'ebiringa ebyo, balina ekiruubirirwa ekirala ku Kyagulanyi sentamu. Kati drone eno bwe bukulu bwayo. Era okumalirayo nti ng'ovudde ku ekyo ekyokulaba nti drone zino ziri sophisticated bwe zityo, ezikozesebwa mu by'ekinnamagye, ezikozesebwa mu by'okwerinda mu bya defense, tekikoma ku mulimu ogwo gwokka nga baagadde okubega, nga baagadde okulaba ki ekiri munda mu maka g'omuntu gonna, tekikoma awo. Wabula bino lwaki nkugambye nti kankutegeeze tekinologi wa kadrone kano ke baasindise, kikuyamba okusanyuka oba okwennyamira. Bw'oba otuuse mu mbeera ya kwennyamira, gwe mwennyini weebanje okuba nti oteeka Kyagulanyi mu ssaala, omuteeke mu ssaala. Zino drone zifaanana nga bw'onoofuna omuntu mukwano gwa gundi. Mukwano gwa gundi oyo n'obeera nti omuwadde akajja, buno obukadde abiri mbukuwadde, osobola okunnyambako n'omuyengera akatwa mu mmere ye gw'obeera naye. Oyinza okunnyambako n'omuyengera akatwa mu kyayi we. Oli wabeerawo mwoyo omutono n'akikola, n'ayiwayo mukwano gwe n'amulyamu olukwe. Kati eyo embeera nayo tugenda kwegamba tugifezinga out, tugirabanga mulembe gwa analogo, okwegayirira omuntu abeerenga kugamba omugula muwe sente asobole okukuttira oli watya bw'anaakuvaamu n'ataaja n'agamba nti gundi ye yakikola. Kati zino drone z'olaba ezo nazo ntemu, nkiddamu drone nazo ntemu, nkiddamu nti drone z'olaba ezo nazo zeeyambisibwa mu kutemula. Batya nti era kasobola okuba akabinja k'abantu nga kkumi, bayinza okuba nga balina kye bategeka kinene,
ne tubasindikira drone eje tubasindikide eba tegenda kubatuuka mu nti elandinge we bali naye esobola kubasindikira obutwa naye nga obutwa buno babu direct nze toward awali akabinja kana kabantu 10 abantu bano bagenda funa obuzibu bayinza okutuuka okubanga bateka kunninga nanyini restaurant wabadde batudde nanyini maka ge babeera bakyaddemu nga balowooza nti yabalungidde emmimbiri kye bayita obutwa naye ng'akukubya akatwa ako ng'asinzidde mu drone n'abeera nti obutwa obwa budirectinga gy'oli drone nkulaga mulimu gwazo gwayinza okubanga kikalubirira kino okutegeera amangu njagala otegeere nti drone yeetikka bomu esobola okwetikka missile kuba zirimu ebika zirimu ne size nti drone osobola okugituma nga ogisibyeko ekimanyiddwa nga kewandise ka hand grenade. This time tekagenda kanyugibwa na mukono okutumiwa hand grenade wabula kagenda kuba released by eno drone yennyini etuka wetuuse kate kababalule. Drone yeno esobola okuba nga ekukanyugira akatwa naye nga akatwa kano kali mu form of empiso nga bw'oyinza okulaba ensiri. Ensiri ejja kujja elandinge ku skin yo naye tojja kugiwulira ng'akayinja bwe kanaakutuulako noga nti waliwo akayinja n'okajjako. Ensiri bw'ejja kugwe toyina nakyofiiringa okifiiringa etandise okuteekamu olumwa ng'ewuuta supu ewuuta omusaayi gwo n'otandika okulya kugira akakusiibwa n'okuba naye bw'eba ekuguddeko toyina kyowulira. Obwo obutwa bwabutega ku basajja nga ba Fidel Castro yakulembera ku ggwanga lya Cuba nti kaba katono nnyo nga kasiri naye nga drone egenda kalilizinga kajje kakugweko ku skini yo era tojja kukawulira ne bwekamala okugwa ku skini yo olwo kaba kakuteekamu obutwa naye nga drone yekikoze nga tetweyambisiza muntu munno era drone esobola okusindikira obutwa nga buli mu form of smoke nga kakabuka katonotono nga bw'osobola twala ekyokulabirako njagala bawe ebyokulabirako bimusinga okubanga mutegeera waliwo omubbi ayagala akuyingirire nga tayagala kwegamba kugula lugina lyanyi na biki n'abeera nti asooka okusindikira chloroform kiyite kaliform n'amuyisa mu kamooli bwamala omuyisa mu kamooli mwenna mutandika fuuka nga batamiivu abali mu nnyumba ne mwebaka bamenya olujinga kumwe tewali asobola kuwulira ne bajja ne babaanula abantu bangi wali okiwuliddeko ne bamusitula okuva ku buliri bwa yeebaseeko ne bamuza ebbali n'omufaliso ne bagutwala lwa chloroform gwabira bakusindikidde kati mu mbeera ki kyenkulaga nti ne drone basobola ogisindika mu makaago gwe wazimba ekikomera CCTV ozirina therefore tetujja kusindika muntu kubuuka kikomera agwe munda akuleetera obutwa wabula drone esobola okuyamba okukikola nejja n'esindika obutwa obuli mu form of smoke kabanga kaka ne kalyoka kabayingirira munda bwe kabayingirira munda yo drone gwetyo neegenda mission eri accomplished mubeerawo naye ng'ekyamazima naawe okiraba bulabi temunafuna adui yenna abayingirira mu maka kati bwe kibanga omwami bamuku akatwako kagenda kumuaffectinga omukyala n'abaana otuuka okwebuuza twabadde ludda waawamu twafunidde obutwa nga mu mwezi gumu emabega tonnaba kubaako wonna olabe mwabadde babbi Kyagulanyi yabadde bibye Kyagulanyi obadde mu nsonga za nopu wali ekamuca abaana bali byabwe kati waye mwabaddeko mwenna ogenda okulaba ekyabagasi yabadde ennyumba oba maka gammwe naye nga mu maka gammwe weebuuza ani yatuleetedde akatona akateeka mu mmere bonna b'olaba abakuli ku lusegere nga bonna olaba bantu bo nga tolina gw'olaba ng'osobola kutippako kigambo ekyo naye nga drone eyakoze omulimu ogwo era n'emala n'egenda saagala olowooze nti bano abaasirika drone ewa Kyagulanyi nti baali beetaaga just kutegeera geography w'ekitundu nti twagala kulaba geography w'amaka ga Kyagulanyi nti galiko emiryango emeka ABCD kubanga kimanye nti bambega babeera buli wamu era nga bwe tukimanyi nti kebeere nupu olwedi bambega ba Museveni mwebali toyinza kubamanya kuba balyanga ggwe bambalanga ggwe n'okwogera bayinza okubanga boogera nnyo n'okusinga ggwe kati ebyo tuba tubisuubira
Kitegeeza nti bwe kwandibadde kwagala kulaba enkula y'amaka, olwedde ekiwaliwo ababeera bakibawedda. Motoka gipakinga wano, wano waliwo omuti guno, kati ewaya etambuza amasannyalaze eri wano, etambuza kamera eri wano, ebyo babeera babiwaayo dda. Kati kye nkugambye nti ekyali behind okusindika drone eno, enanga ye gye yatuuka okubanga bw'ati ayite munyeenye, kye twetaaga okulowoozaako ennyo. Kuba nze nkubuulidde drone kye zisobola okubanga zikola. Emirimu egimu oba tojja kugirabako n'amaaso go okutegeera nti drone ekoze kino. Kugambye esobola okusibwako bomu, esobola okusibwako missile, kati bw'ejja n'esula missile, ekyo kyangu kyakutegeera. Naye waliwo drone gye nkugambye ng'omulimu gwayo ezze kubega kutegeera ki ekiri munda mu makaago. Ebyo nno bye nkugamba, omu bisobola okukaluubirira okutegeera n'ogamba ne kalule naye ate atulekemuuko, oyo tekinologi nabaki akomaawo. Mikwano gyange mwe batambuddeko mu mawanga abayiseewo ku bisaawe eby'ennyonyi, kye mulabye mukirabye. Gw'olowooza omuntu yenna amize akaweke k'enjaga asobole okukasomosa atuuke gye akatwale Thailand, agende mu kaabuyonjo bamukuba eddagala akafuluma akaweeyo, tumutegeera tutya ku kisaawe eky'ennyonyi nti ono ayinamu akakerenda ak'enjaga? Nti kati oba ateekawo sikaanu ekusikaaninga wenna. Gwe kimanye nti bano aboparatinga sikaani ezo akutegeera bulungi na butya bwe wakula, aba akulaba nga bwe wakula, naye that's none of their business. Ebyo tebabifaako, afa ku ki ky'olina munda mu ggwe. Y'ensonga lwaki ntebatta nnyo budde nti ate katete omugugugwo tugucekinge sumulula tulabe kino kyakya. Gw'oyitawo n'omugugugwo era n'ogamba nga tebankebedde, naye eri sikaani n'omugugu gw'okutte gwa nnyini egusikaaninga neetulaga buli kimu kyonna ekirimu. Oba otadde mu mutwe gwa mwana, sikaani ejja kitulaga. Oba mulimu njaga, ejja kitulaga. Kati nkulaga tekinologi gwe beeyambisa okutunula mu byenda. Yoyo tekinologi gwe bafundiza mu kadroni akalinga kano. Kye njagadde nsobole okuba nga nkuleeterako ebyo by'omanyi otegeere drone zino ze twogerako mukwano gwange obudde buno. Nti abasajja batondera kye bayita signal shielding box eri ku drone eno. Nti ky'ova olaba esobola okutondawo embeera yo yennyini ezimu nga tojja kugiraba, kwegamba nga ziri visible, naye nga te mu bbanga ejja n'ebeera ng'ekusemberedde. Nti oli tekinologi gwe bagitonderako esobola okuba nga bw'olaba chameleon yo neebeera kugamba mu kifaananyi kya environment eyo. Kati kiba kikuzibuwalira nnyo okutegeera nti waliwo drone ennumbye. Kati zino ze baakozesa ennyangu z'okuba nga naffe tulaba nga gye baasindika ewa Kyagulanyi esobola okuba nga teriiko tekinologi oyo agikweka akugamba listrith, naye nga bagitaddeko ziri devices nga ze zirimu waaka gwe beetaaga agenda okubasobozesa okulaba nga lwakiri bafu na kiri kye beetaaga. Kati buli lw'owulira nga nkugamba nti ensonga eno togitwala lightly, ey'abasajja ogezaako okulaba nga balumba amaka ga Kyagulanyi naye nga bagalumbisa drone, obuzibu bwa drone bwerina togenda kutegeera ani annumbye. Tosobola keera ku makya n'ogamba poliisi yatulumbye ne drone, tolina bwino. Nti amagi gatulumbye ne drone, tolina bwino. Ayinza okuba nga kalule yabadde azannya bibye n'asindika drone ewuwo, tutegeererawa? Kati ate obuzibu tukyalina mu aviation security, bakyalina ekizibu ky'amateeka kati agakwata ku zi drone. Lwakiri amateeka agakwata ku zino ennyonyi za bulijjo weegali ge tusobola okuba nga tuweeyambisa n'obeera ng'oteekayo omusango? Kati buno bu drone amateeka agabufuga kikyali kizibu ne mu ggwanga erya America kikyabazinya oluguje. Nti drone weebangeze n'enjiraba sisobola kuwaaba, bakugamba drone esobola okuba nga kituufu erina omulimu gw'eriko. Drone teyina kumalako yo privacy. Kati nkubulira amateeka mu America, privacy yo gwe nga gwe drone teyina kugikumalako. Kati we baatuka okudifininga kye bayita privacy mu America, baagamba gwe ne woba nga oli mu kikomera kyo, ng'otudde mu kikomera kyo munda,
kudroni eyotebera privacy. Aha, okujja kongo oli mu kifo ekiri enclosed gamba nga mu makaago. Bwetusindika drone neyingira mu mulyango nejja mu makaago mu kisenge, awo bekumazeko yo privacy. Naye okuba mu bwengula bwa ekikomeraakyo. Kubanga ekikomeraakyo kwegamba olaba kiri open to the skies. Nti bwe kiba kiri open ku bwengula, ne drone yaffe ng'eyita mu bbanga oba mu bwengula, kiba kitegeeza nti n'olwekyo mukwano gwange drone yo teba na buzibu bwonna, eya space yonna. Tuongere okusabiragana, tuongere okuteeka Kyagulanyi mu ssaala, kubanga kyonna kye kiri ekyabadde emabega w'ono eyakoze kino, oyinza obutakimanya ku ddakiika eno. Nze nannyini waaka mu byonna, naye nga nyongera kukubiriza kusharinga video eno gw'omulimu omukulu n'okusubscribinga YouTube channel ya feno. Kuba kigenda kutuyamba nnyo kati okugabana naddala ebifa mu mabaliro g'enkwe ez'abasajja bano abagezaako okwagala okubanga batufuga obumbula paka paka. Nkolera ekyo kijja kubanga nze kimmala mbakusi kubanja. Subscribe to our YouTube channel. Sharinga video eno tugabane ku information eno ne bannayuganda bannaffe. Ebisinga kawo mu birinde mu kitundu ekyokubiri, nkwagaliza obulamu obulungi.